tategerekeka nijiyali nga talabika tategerekeka okulabika kiveeko naye nga tategerekeka okuba eno embeera bwebaawo bwekira mumala nemugulukuka naye nti naalwanirira state house yayitabiriye n'akamyu ayinza okukayingiza mu state house akamyu kokka nti gwe muganda wa president kulembera akamyu ako katwali mu state house asobola kukayingiza kale yongereko n'ebigambo bye bayogerera mu ntuusi hall gino Katirima n'agamba Ssekikubo ogenda kufa nofa era nawaaba omusago ku poliisi gyeguli yalangiridde okufaako ogwokunzita Ssekikubo tugenda kukwabya tugenda kutulisa ekifuba ontuyisa otya ekifuba bawumula n'emmundu ekifuba nedda niye emmundu ekuuma mwana yingi mundu ebeera yakuuma mwana yingi era lwasande ye nayongerako nti Ssekikubo ajje atutuule ku mutwe ffe abasajja abalina n'empale abalina n'emmundu atutuule ku mutwe ife abasajja abalina empale abambadde empale abalina n'emmundu ate yali mu bipumpulira bali naye mwampazi wampale sijja kukkiriza mwami Ssekamate ndi wa NRM naye temujja kunteeka mu buddu bw'abantu ba NRM mu buddu muleme kungoba mu NRM nga mukigenderedde ate sijja kudda ku lubalaza awo nkabire ku lubalaza tojja kuyimirira wa sijja kudda ku lubalaza nkabire ku lubalaza waliwo afuluma n'akabirawo sijja kudda ku lubalaza kukabirawo kuwoloma naye muleme kubeera abantu babi mutugamba NRM ate mwekibula tino PLU kakati ate mujjayo enjala mutte n'abantu ate kyewunyisa nti tebagenze wali nuupu kati nga Toyota simanyi lwaki tebagenda wali nuupu ate bagenda wali NRM pulezidenti okunzizaayo nsomere ampagale obwogi bweyongereku teyansomesa kufuuka kisirusiru yagala buli kimu ekize bwabanga buyankula bwatyo sorry bwekibange kyalikiririrwa kisore kubanga mu ddoboozi lye tuzanye ayo agamba nti buli kaseera n'omuhema kakati gwe omusinza obusungu kuba nimukuka sijuzi wiiki ewedde era nalimu nemugamba pulezidenti olabika okyusiza etteeka lyemmwanyi mu busungu abantu twali tubagambye emyaka 3 kakati ate n'emyaka 3 wabeewo okuva bulungi mu UCDA tugende naye tugende mpolampola nga n'abantu nga bwebateeka oba abantu tebakutegedde nga maybe bwebakyetegereza kati lengera bw'okikyusizza abantu tubagambye tutya banvumye nnyo the abusing muntebe zino kkiriza okuvumwa kasita obeera mukulembeze buno wabula bwekola ekituufu ekinaalaga abantu nti ze kyenasalawo mulaba ekubo lye nabagamba nga lyetuufu olujja kuba obawangudde nga nawe ofuze muwanguzi naye tusalawo ng'omukulembeze mu busungu kati era bwe nti bwembeera samu tewaddayo kwogiwazibwa kubeera kimujega nedda kyesirikidde nedda tikibaawo ate wakiri nfuluma entuule bwe nti awo wansi toyota kyabiyita okuvuma pulezidenti kati mufulumye ekyamu okubuuziza nti ye yamusinza obusungu wabwe nabadde mugamba bwe ntyo nibapromisega ye kutebwati kumuta ampuliriza asinga obadde olaba nobamanyi nti osudde eggulu oli omugambo otya pulezidenti omugambo otya tira pulezidenti kati nkulaba onyiizi kati buli mulowooza nti eggulu limteguli sooka saamu webale okuleeta omulama guno naye nze ndowooza nti nno si mulama gwa lw'emiyaga yokka kubanga mulimu abawuliza tobawadde kiki ekyabaddewo tobasalidde kizigo okusala ekizigo ya kubanga mu lukiiko olwo zirudde nga zituula nali ngenda okuziika ewa kojjange malimu beeka makange kazooba ku lwokuna luli olw'omunda mukadde waffe yatufaako kati emmotoka neefunamu obuziba omuntuzi wentegeerera nti balinayo olukiiko munda ate lwali kusaza kati ate olwo lwesaza lunkwatako yali esaza likyali lyange mu NRM gwewesaza mbuzi ne mu gavumenti ndi mubaka atwala esazi ninyambukayo basanga baali tebakuyise tebampita tebantegeeza ate era mu lukiiko olwo wenagamba nti bino byebanjogerako kyaleka gwe nga bwoli MP bamale okwogera mubiteeke wansi bwebamala ogenda kubaddamu obaanukule kati bwebaba bamaliza ti atajja kwogera ate kakati tumaze okubyogera ng'atuwulira naye nga mwalimu genero Lwashani Emmanuel Kyamuzikita
mwalimu General Finehas Katirima, mwalimu mchali yali minister oyo Kabasi Joy Kafula Kabasi, n'omukulu yali atudde ye mwami Toyota Nwajira. Of course mwalimu n'abalala, mwalimu assistant wa Honorable Kasirabo, mwalimu ne Fred naye era personal assistant wa Honorable Kangwaje, ne Emmanuel ye mugagga wa wali wafaawe kya Mutetera, ne bali mu Yantondi, bali Kabulaawo n'abalala. Kugamba bano oyogedde ku omu naye group era group bwetu era bwe yabadde erimu ba general naye nga ku luno bazze n'omuduumizi omupya ye Michael Toyota Kaguta. Naye kakati bw'olaba okuva naye ng'emabegako Honorable Kangwaje oyo Kangwa yasanga ku parliament sikikumuttira ky'abantu tukulumbye nedda kyangamba sikikumuttira ky'abantu tukulumbye nange ne mudda muti mugenda kunsanga nomwe mujjeje naye olwo baali ku PLU kyalowooza nti no kye banjogereramu ekyo nti bali ku PLU ninagenda okulira nga ataddemu nti ekyokutta abantu nimuga bati kikyotegeeza kyangu tutuli wansi kyolaba nti mukodomi wange nti makage magayingiridde ne abantu nebajjako ettaka lyabwe ne mukola kikoze mukamawo bakodomi bongamba manyi bali eri waffe muluka gwekambala mbamanyi mujimbi togaba munkwasize nti mbamanyi beri mujimbi n'ebino byabaddeyo byabadde mu forest waffe tulinayo forest reserve eno Lumegerero tayishua nangabe yekuba n'essimu yino I can give you now kubira abantu bakubuulire ne nga yaŋŋamba gatali na informu di bulungi naŋŋamba nti ffenna twamaliridde tukulumba kusajjawo kakati bw'olaba nga kyabadde aleese ng'ensonga nga tisibwe kiri wansi ebigere nejjuuzi lwe bajja namukubira essimu nti owange hono ddala gwe tewabaddeyo ne personal assistant wa Fred yabaddeyo ayisho ati kati bw'onoobozzeero e Kampala jangu tulabe Toyota koze mulabire ki naye wali bwe twali mu ntuusi babaŋŋaana okwogera ko Toyota nti nonja kudda naawe ojja kuyimirira oyokole ki oyogere bino byebakugambye konzikale olwo Toyota akolangaani ekozi wa PLU Toyota omuleka kubanga ekisooka muganda wange ng'oggyeko bino okusamasama n'ebigambo kuno kwayogera okwemalamu ng'ogwempaawo naye muganda wange tya abantu abakulaba ng'oyambadde engatto naye ate tya nnyo oyo amanyi n'olwala lw'ekigere olutali mu kigere ekyo oyo gw'otyange nnyo n'enkovu ekuli ku ntumbwe kuno n'emugongo agimanyi oyo omutyanga kati bayimirira kadaala wali mu ntuusi n'ayogera ebyo byonna kyewuunyisa kati bwe yagamba nti ngenda kuyita ye yennyini nankubira essimu saamutwayogera nawe nti bajja ekyambogo netugendayo naŋŋamba nzija enkya tujja kubeera ekozi kale naye kati neteeketeeka enzije ate ku olwo bwe ba wiiki eri yaggwa naabula teyajja baali bataddeyo tenti n'entebe ne ku olwo nange nali mpise nga nkowodde ku bantu mu bitundu ebyo bye banjiwetekako ensonga abantu bayo bayise babeerewo abakwatibwako ensonga bennyini butereevu kati ate abo tebajja era entebe tusembayo gaffe tuzituddemu netenti ffe tuzituddemu gurupu yonna neebula kakati kwona abazze jjo ku lwokusatu bazindukiriza buzinduukiriza bakoze nangeri yakiyeekera kuba baali bagambye nti bajja kujja nga 23 sirono olwaleero olwomukaaga ate kati bo ne bakola ku lwokusatu nga 22 era kye nasembeyo nti General Muhoozi yabadde ow'okujja mu ntuusi ate ow'amagye akyabiri mu ebyo nga mbabivaamu ate nga neewunya nti General Muhoozi ayinza okujja mu kitundu nga sitegedde era nengezako okunoonya ku bantu be waliwo benakubidde essimu ne batagikwata waliwo kuwakubidde n'atakwata bakubirako nga njagala kubabuuza kituufu General Muhoozi ajja kubanga mba ntuuka empigi Honorable Odria nankubira nti oli ludda wa ki ekiri mu kitundu kyo Odria laba ate yakubira Muhoozi ali mu ntuusi
kosi Muhoozi muntu usiti basi namumanya nti Muhoozi ali muntu usi niba kuba ogenzi wandimpise ne tugende fenna ajje mu lumbe tugende tumusinkane tutumanye kiki nsonga ki ezikujwetekeddwako bazze bakuvunaana ne mugamba ne ntuuse wala kuba nali ntuuse empiki tuyinza kulinda jaamu ate nga tulinayo olukiiko lwaffe nabitanga kati nenzija ne mugamba nti naye bwe naaba musanze sinakakasanga gyali naye bwe naaba musanze nja kubuulira ekinaaba kigenze mu maaso koye nti yes nkubire ero ntegeeze ng'okomyewo kati nemenda kati lwaki nkireese ekyo mu bigambo bya Toyota byolaba ayogedde si bya Toyota byayogera luli nga tuli kugombola lwe nabasanga lwe nabagwamu bino byabadde yali agamba nti sekikubo nja kuwa ochansi oyogere obiddemu bino byakugamba teyabise kuluno nedda yazzenga mukaawu n'omususa ng'omutume kaseera konye tumanya twamuweerera ninga nti kakati nedda abatuwuliriza siri nakireereese nnyo ku famire zombi eyakaguta n'eya Saamu Mwagalu ate eya Saamu si yali wansi ku zombi famire ya Saamu si yali wansi tera kuyambibwa eri ampuliriza oyinza okubula Saamu Mwagalu ye taata waffe gwayogerako honorable kakati era taata azaala honorable omugenzi Saamu nze kyenkola namba nti weewaawo ate Kaguta temubuleera tayogera ku President Museveni ayogera ku Amos Kaguta the father of the president. Yes. Taata yampeerera taata oyo yakuweerera yes taata ntuuka mu siniya ngimalako nensoma university kati ekyo omukisa omulungi kati ku sente za taata sente za taata nnyo kakati ne kakati kati waliwo chance nti n'atasomi n'ataziyise ateekayo sente mu university n'asoma ebifo babigula enkya neggulo sina kikukigula balanga private gavumenti eronda abaayo ate kakati babigonzezza na nnyo nti buli district bagiwa kwota kikukabeeriddewa n'emubiri nti district bagiwa kwota yayo kwota kati be baba gavumenti kati abamala namwe abayiwa obusobozi n'omulyoka mugenda ku private niwe twasomera kati wali kwota tebyaliwo ebyo ng'abaana balina kuba 1,500 okuva mu Uganda yonna abagenda university bwongo nga bwebukuyimirira nakasa bwongo ng'olina kubeera kubanga awo nga bongerako abadiploma ne bongerako abamacuwa nga namba ebeera 1,800 bwongo nga bwebukuyimirira yes n'ekyo bwe ngenda Makerere mu 92 nagenda ku gavumenti nga President Museveni bw'asomera ku gavumenti nange bwe nasomera ku gavumenti ng'abalala babadde basomera ku gavumenti era ku olwo taata maze ebigezo antwali wa kojjange Dr. Warren Namara eyali nga yakulira Uganda AIDS Commission angulira omufaliso biki nga kojja fayiro ngabomanya omwana tebera wa muntu omu etaba bwate naddala mukodomiwe bwabanga naddala nga yasuuse n'okusoma diguri eyo taata yali mukwano gunyo gw'abakodomibe bayagala nnyo nabo abeeyagalie kubanga bakojjange bali tebannatuusa mwana Makerere ebiseera ebyo alina okugenda yabalage nti omutabani wammwe okuwerera omukiramu mubuuno agende Makerere kati nga ne kojja alina kusanyukira mukodomi wammwe enkoko ye ne n'omwana amusibirira agenda asome era ngende Makerere nayingira mu kisulo kya University Hall 92 nsanga Kamuntu Geoffrey kati omukodomi waabwe ne Odrek Lwabwogo era ne mukodomi waabwe nga tuli mu kisulo kye kimwe Makerere ne bonga bali mu mwaka gwa kusatu kubanga bo bali kusingako obukulu ne mu university bansooseeyo bali mu mwaka gwa kusatu era Geoffrey Kamuntu nga chairman wa University Hall zibeera mu bukulembeze bwazo Odrek yali ne Rwamshana mu Gildi bakugula naye nga ye secretary wa international relations nga Rwamshana wa NIDE bantu abakuse abali mu bwetaavu ababaka gavumenti beina okukwatirako agende si babaka naye abasomye ku university nega gavumenti bwintu bwenyingira nange mwaka gwange ogusooka nkampeininga okugenda mu guild Makerere
nsibagana n'omuyizi omu ate yali ngali mwaka gwa kubiri tuddamu muwangula nange ngenda mu GRC mukulembeze bwe Makerere wayesimbako ng'okyasoma n'okusoma na mwaka gusooka kakati bw'owamalanga mukaaga g'oyingira mu mikono gya gavumenti nga yekutwala gavumenti yekutwala niba Odrek Lwabwogo bonna nga batyo bwe bagenda bakamuntu bonna buli muntu yasomera ku gavumenti kubanga kwolwo nga tekuliko nti nja kugenda ndeje university zaaliwo eyagwanga nga tagenze Makerere bubenero waddangako ng'ogenda Nakawa kasita wabanga ng'ogudde obubonero bugenda Makerere ogenda Nakawa era ku bwerere business gavumenti ng'erondako aba business naye ba diploma baba ba diploma kati ate ababeerangawo kati wabeerawo university college ey'enkumba nabo nga bagendayo abasobola okwesasa with education bwe yali bwe maliriza graduation tuyingira mu campaign team ya President Museveni tumaliriza ne balwabwogo bo bali kale bamaze batukulembedde bagenzi kakati ate bo tebajja eno mu byaffe eby'obufuzi line eyange awo wetandika ne president tebayingira mu byabufuzi olwo bali tebanna bakusembera bali batuba bulijjo naye kyembaleetedde nti singa mwami Toyota aba yeerabidde abuuzeko olwo bakudomiibi bamubuulire balwabwogo bakudomiibi tyuno yasoma bamubuulire nti yali atya era bwe nkwatagana ne president mu 96 campaign trail ye olumala tutandika emirimu nti naye ddayo njagala ogenda oyongereko president kimwebaze nnyo nsandika okusoma masters kyenda mu musanvu kati amaze bachelors mu biseera ebyo ng'oli mu nkuseeri tubeera mu kyenda musanvu nsoma masters ogayo ku masters owekitiibwa president Jansasuli ate nemwebaza nnyo kuba yakuwana amagezi nti ddayo kubanga kibana kirungi ogenda okutandika emirimu gya gavumenti ng'olwedde ebisanyizo by'obumazegattagatta buuti si byagatta era ekyo kimwebaliza era nkyebaza era saagala nkiteeke mu lulimi ono omwana lwakozeseza mwakireetedde olwejasijaasi okwejakajakaakwe kamushomesha sali kiragandi njagala kubuuze kale president yansaasira ng'asomesa kireereesi n'amuzza mu ssomero oba n'amutwala mu ssomero ate kati guwalagawa sente zaggwawo bwe zawirira si kikubo zaggwawo ngene zitakuweerera gwe n'osigalira gwe wasigalira oli yazimalawo nazitwala zonna nawerera oweero n'aleka gwe kati muddawa kale oli kati tumulaba omugambye nti ye yagenda mu ssomero amuweeredde ate gwe n'osigalwa okuva olwo kugwe noddawa nedda kati kale ono afuluma agenda kati ate gwe osigaddewa kutubuulire nawe olukali butata baba wakoze bulungi amusaasire n'amusomesa kati ate gwe akuleseewa osigaddewa osigadde ku kyalo okwo okuba misoto okwo oyingiridde mu biraalo olunda nte ozikolamu kyente tugeze kusoma kati awo wabeera ekigambo ekizibu n'olwekyo twegendereze nnyo obudaala buno oluyirira kadaala n'otandika okuvuluga either way sigenda kugwa ku kkubo nti ono kati mukwatirwa ekisa saali ku kkubo tewali ku kkubo olwedde diguli ogimaze saali tewali ku kkubo saali wasoma ng'abalala bonna abaana mu biseera ebyo kurimu w'eggwanga konga bufumba amata niwe wabawo olwokunga mwendi mu lububi ganya ne bannange bannakasabongo bw'eggwanga kubanga abala bavudde Samuel Beka abala bavudde Kigezi Tobere ab'Ebwiri King's College Buddo ab'Namasa wagendanga babogibo nemujja ne musinga nejakaso katono nenge nene yereeta abantu abambadde sikaati si babambala sikaati nemujja ne muleeta emitwalo nemujja ne musinkana notuuka n'okugenda ku giridi nengenda ati nesobola sinzi omwaka ogusooka n'ogendera ku giridi tekyali kyangu kubanga tomanyi ti babanga basekendiya abalina okugendayo nowotanga ofukira candidate nozolonga mu bantu bange tindaba kutwakasomesa busomesa oba onkoze ebirala binyime
naye achievement y'obwongo buno tugitta leka gitta ne kooti zino zinzigyeko zisigaze nindekera omutwe kaya n'ekisembayo president okunzizaayo nsomere ampagale obwogi bweyongereku teyansomesa kufuuka kisirusiru yagala buli kimu ekize bwabanga bweyankola bwatyo sorry bwekibange kyalikigiririrwa kisore kubanga mu ddoboozi lye tuzanye ayo agamba nti buli kaseera n'omuhema kakati gwe omusinza obusungu kubanga ne mukuka sijuzi wiiki ewedde era nalimu ne mugamba president olabika okyusiza etteeka ly'emmwanyi mu busungu abantu twali tubagambye emyaka 3 kakati ate n'emyaka 3 wabeewo okuva bulungi be UCD etudde mu kitundu tugende naye tugende mpolampola nga n'abantu nga bwebateeka oba abantu tebakutegedde nga maybe bwebakyetegereza kati lengera bw'okikyusizza abantu tubagambye tutya banvumye nnyo the abusing me mu ntebe zino kiriza okuvumwa kasita obeera mukulembeze buli wabula gwekola ekituufu ekinaalaga abantu nsize kye nasalawo mulaba ekkubo lye nabagamba nga lyetuufu olujja kuba obawangudde nga nawe ofuzi muwanguzi naye tusalawo ng'omukulembeze mu busungu kati era bwenti bwembeera samu tewaddayo kwokiwazibwa kubeera kimujega nedda kyesirikidde nedda tekiribaawo ate wakiri nfulube ntuule bwenti awo wansi toyota okuvuma president kati mufunye ekyamu okubuuzizza nti ye yamusinza obusungu waba nabadde mugamba bwentyo naye promise gaye kutewati kumuta ampuliriza asinga obadde olaba tobamanyi ti osudde eggulu oli omugambo otya president omugambo otya tira president kati nkulaba oyo onyiizi kati buli mulowooza nti ggulu limteguli honorable kyokola nakikolako ensi neefa lwe nabuuza president mu lusozi batuwadde omukisa b'amawulire tubuuze boogera ku byettaka emuga ne president wajja wano nenkutegeeza ebintu byettaka okomya omulundi ogwokubiri tuli ku nsonga zezimu era abasirikale be bamu abakyagoba abantu kutta amagye gano y'okiserensi tegakyakuwuliriza abantu magala abadde kakati lengera newajja nowa SFS omusirikale yalira muleeya kakati gwe bagenda kutta ekyo kibuzo kyobuuza president kizibu bambi atavanyuma namuwabira president ne bamugobamu ne mu SFS kubanga ate kakati nti bo bayitawo leka kutya muntu respect someone but don't fear era president omugamba nti my president you are preaching to the converted preaching to the converted abantu b'omudiini emu kumulamu gwegumu naye abazibu president be bali abantu bo abakulonda abali mumwanyi kuba kyangu okukitegeera naye bali abakulonda kiyinza okukuviiramu obuzibu abafunye omutima omulala bw'oba oteekako nnyo essira fe aba wano tukubuulira era wano tukubuulira byoyagala okuwulira naye nolwekyo muganda wange Toyota aleme kwefuula nti ate yasinga oli obusungu bakuyita okunywera omufungulo nti no yegwe oyambadde ekyoli yaganye okweyogera nebaza Museveni yagana okweyogerera naye nga tutuulidde generally lw'emiyaga ebyobufuzi byayo bibeera bya ntalo era bwekuto bitandika bulijjo kikyolowooza ku tiimu eno etuula kakati buli mulundi waliwo ekikusika ekiri emabega wa bino kubanga ebyokuvuganya ebyo bulijjo bibadde bwe bito bwe tubadde tutandika wali twakoonyeeko ku nsonga abekalakasa abagenda mu palamenti wabula kyotabuulidde batuuliza nti baliyo ku lwokuna naye ate ku lwokubiri ku lwokubiri bali mu state house tebakoma ku palamenti bali ku state amaanyi ago bagajjawo okutambula mu bayunga of course kino ekya palamenti bwe twali Arua bajje bekalakasi ekigendererwa kyakyo nti neerije nali mu kunoonya emikono nveeyo nziruke tulyaga ekutta omuliro komawo mbimanye neŋŋamba tikabagende baali bakuteza akatego n'okabuuka naye bava ku palamenti ku lwokuna ku lwokubiri bali mu state house batutte ekigambo Sekikubo atta abantu Sekikubo anyaza amataka g'abantu Sekikubo abantu ababuzizzaako eddembe ng'era Toyota bwabyogera bwati kakati president wenjogerera bino
n'akwata ttiimu ya State House enoonyereza ne bambegabe n'abagatta kuba CID headquarters. Kubanga mbana aboogera nti ati Ssekikubo nti ba RDC ba RPC bonna babe DPC tewali amukwatako. Era ebyo twogera byonna tebabiwulira. N'ayungula ttiimu nejjebuuliriza buli wantu wonna ne amataka wotta abantu. Era nembwa olaba yali egenzeeyo omupoliisi n'agisika ebintu byogirwa girirwasani Ssekikubo RPC bamukyusa yagenda namukolera pati e Masaka n'ebifaananyi bya Ssekikubo gyali nga bali mu pati. kaliwulira Amazima nze nedira lukafe yes amazima sirinyangako e Masaka General Sanders yayogera nti balina n'ekifaananyi neŋŋamba nti baleete ekifaananyi ekimu ndekulire. General Sanders si yali wale Kabamba yaliko Kabamba Sekamati yaliko Kabamba nze mujjukira nyina bye mujjukirako. Era nentegeeza abantu b'emiyaga bonna nti saagala kubyogerera Kampala takalya nava njogeredde wano nyina bye mujjukirako. Era n'ennaku ezo ezitali zeewala bamufubutulako ne baagala okwokya emmotoka ye wabaddewo akabbinkano wano gyombuulira nkuwa eripooti njirina ningamba nti mwe bantu mwabeerwa emiyaga muze bakiikirira bwe wavaayo n'omu agamba nti niwasibidde ettaka yoyiikeemu mu ttaka ndirwedde okuva mu by'obukulembeze singa oli avaayo singa omwavaayo ewange wendi abapoole mumanyi tewaliwo nawamu osinaawo ndagaano zaawo. Wendi wano ekabagoma mumanyiwo, wendi wano wali Kasunga mumanyiwo, byonna byonna biyise mu mateeka mubimanyi. Nine mbagamba first of all twabadde eggulo ne mwami Edmond Bwire mu meetings zeŋŋamba kirabika Edmond eyeesimbawoko twabaddewo mu nkiiko zino z'enjogeddeko za NRM. Kirabika buli kyapa kyonna kiri mu manya ga Ssekikubo wano wonna yatwalawo buli ab'ettaka mufune ebyapa nemugamba wano weyimiridde ettaka ly'ebigozi ali mayiro 3 n'ekitundu tuliranye wano ettaka lya Investment Authority abantu abali bazisabyewo omukulembeze omu alitwala tuyimiridde wano ku forest emitwetwe ziri square miles 27 wonna ntwala awo bobanga olinawo ekyapa ploti naye ate mbaddewo okulwanirira abantu bange babeere mu mataka babeereko okwo bano boyogeramu ne mubuuza gwe bakuzaala wano olina kukitawo wano bulemya wavaawa nene saali mututte eyo naye bwewajja andize kubuuza wavaawa bazze n'agula n'azimbawo n'ennyumba ye yakkalina kati ye mutuuze mulungi gwe bw'ogula gwaze obuzi kituufu naye ate nze owawano bwenguze eggulu ligudde gwolina right nti no buli munnayuganda yenna wagenda alina right okusengawo nagulawo okutali kuwamba gwe olina right nene ensinga eyange bwebwogula kiba kirungi nze bwengula kiba kikyamu bwekifuuka ekibi naye kati abatuwuliriza emisango gino egy'okutta emisango akakiiko obukiiko pulezidenti asindika tiimu yagguka naki yavaayo naki tebannaba kufulumya naye kyentegeeza nti ebyo byonna baabireeta bati ne bafuna amadaala kwe balinyira baleeta bino era kyova olaba ne TV ne radio ziba zibikwata nga radio zaabwe mbabule zoogera ku ebyo bano bye boogedde tezireeta paati yange endala boogera ku sayidi emu kyova olaba baayita olukiiko ne babulawo abo bonna abaali bakwatiddwako bafuna chansi ne beeyogerera bannamawulire ebyo tebabyogerako abantu abo baayogera kubanga bajja ne boogera nti bino bye mugambe bya Ssekikubo nze ndi wano mu lukiiko lwo lwe mbadde njogerako omukyala yayimiridde n'abakritisayizinga nnyo naye nti ate ono yazze otya mu lukiiko lwo nedda omukyala eyabaddemu oyo omukyala kyasiimire ye mukyala eyattirwa taata we Tamale abatuuliriza Tamale yali awangudde Kamiyingo ne gurupu ye ng'agenda ku luguudo alinnya emmotoka emutwala e Masaka mu kkooti bamukwata mmundu
bamuteegera nga judgment ewedde ng'agenze kufuna judgment ye msanga gwangu kati yajja n'akaakaana akawala kali kesikitisa omufaliso balumba taata we bakuba amasasi tegamukwata omunwa amukwata omukono ogwa ddyo n'ono ogwa kkono bamuteeka emmundu mu kifuba bamukuba amasasi mwenda ng'akaana kalaba kali kaana kato obusungu bwe kayogezza kali kaana batta taata we ng'alaba kubanga ku olwo emmotoka tezaaliwo nga kaakati ng'ajja taata we nga tazikutte ziri ku kibegaabega basomokasomoka ebizzi omwo Francis alikwate pick-up yiko oluga tutambulemu ninkaweka alinya agende Masaka afamejaga mkubu kakati omwana kimuyitirira kalaba ate alaba batembeta Toyota ye Kamihingo Manuel yali yavako kubanga noyo yali wa LDO olumutwale Masaka ne bamulumbirayo ne bamulwa amacupa mu komera ne bamutirayo bali bapangisiza kakati Toyota wajjayo ne Toyota yakireeta tirekale ha bina mu abantu abogedde tatiriyo kalungi nakamaka sekikubo yakyogera ng'akeneka ng'alaga nti nno ddala bonna abantu benyiddwa sekikubo singa kyayita bali boogera oyo omwana kwe kuvayo n'agamba nti bwemba sikyogedde wano ajja kwabika najja omwana namugamba nti ondaba lwekuba ebigambo bimu abamawulire babisalako naye nalabye ng'ali nedda namugamba babisazeeko abamawulire naye agamba nti ondaba ndi wano ndi mulekwa nakula ndi mulekwa batta kitange bamukira ttakali bino muzze kwogera kutaasa abantu mu mataka oba muli ku byabufuzi kubanga abantu gwe bozze nabo abakutembeeta oyo akuwadde akazinda Kamingo yetta kitange era yamugambye bw'atyo ko akondakalabi yagambye gwe Kamingo gwe watta kitange kati Kamingo yali chairman LCC kati chairman wa town council oyo mumanyi boli nabo owerekereza nkonyogo sekikubo ne boli nabo era sekikubo yatwanyeko n'okutuuka omuli nakula ningamba tino banda abatalina mwasirizi ani anaabogera ate bamutana akajja mu parliament nga sinna tufuna bigere gwali bbiri gumwawo nga gutandika nga tunafuna mbavu no nga tetunaana kulayira byabeererawo niyo akalumuka wangudde mukyalimu ekyo mukyagize bwe muti naye woba ogizogamye nti nedda nze yamanya kitaawe neyamanya famire eyo okufaana obutanyagwa niyo bayirijawo kati oyoyo kyasiimirewo kati olabadde agize ng'amanyi nti no tiriyunanyiza kuddamu kubanga batadde abasirikale wano ng'ayingira yoyo ayitiddwa era bonna bonna bayingirira mu kavuyo akagamba nti omukulu azze bonna kati amaaso negadda wali kati balobye ne Toyota nabo ne bayingira naye abakubanga yakikola ng'ekintu eky'obutangaavu nti wabaddewo emivu egyogerwa mu lw'emiyaga nonna mujje enjuyi zonna tugonjoole ensonga eno kakati kyova olaba Toyota juzi bwe yajja nti azze kunoonyereza n'enseka kati gwesinga pulezidenti Museveni asiba ne bagenero of course gusi kikubuta abantu n'obeerawo oyinza NRM ozitowamu kaki yamu NRM ne bagenero pulezidenti tabaganye bw'aba bamanyi ate mu magye kiba kiwaasi nnyo kakati gwozitowa ki ota abantu kubanga alabye balaga ebipande omenya abantu amagulu omenya abantu amagulu Mwami Museveni abiwulirize ne kugana amajimbi g'omuteekako ayinza okuleka kakati Toyota kati gwe olina intelligence esinga eya mukama kubanga bakajje waffe enfunda ziwera 5 era nebuuza nti nze avunaanibwa bwendi lwaki tebampise nange ntikola statement nawe okole statement kubanga zenvunaanibwa bakajje enfunda 5 okujja mu constitution ne bakomyawo n'akatambi okutuusa ne president yatuuka okukalaba nga General Ashanda alimbye nti nembo yali egenze wase kikubo omupoliisi n'agisika n'agisa mu motoka General Ashanda kozi yawumula amagye n'endo zaabo kabawumule bambi kakati eno gundi yonna mwe abatuuliriza mumanye nti nebadde kigenderere mipango bagenero bano banoonya wawe bayingirira mu lw'emiyaga kyovola abanvunaana si baawano era ne ttiimu si yaawano erimu abeekabula ab'eryantonde erimu ab'ekibuguula erimu ab'eggomba
erimu abekanga hona bukangwa bonna gye bava ene Kakuuto nonna twabakoze eki jerya NATO balumba Ssekikubo mbakoze eki kyova olaba nayo noono akyongerako tyola Ssekikubo avuma chairman wange PLU chairman wo PLU yatugamba nti abange ebya PLU tubimaze yaliye naga nti mwena mudeeka naheza muwagire muzeeyi naheza byeki maze zigadde wonze ebyange muleke ate bwe babadde jointusi babadde bagaba t-shirt za PLU zibadde bagaba ate koda kyekibuzo kyekuza nti bino PLU zibabadde bagaba Toyota tayambalangako saati ya yero oba t-shirt ya yero ndaga oyina gundiyo banki wano ndaga ng'ali mu yero tajambalangako naye abadde mu ya PLU ayambalaka kufiira ka PLU nolwekyo njagala nkugambe kino nga nkyogerera wano obusungu PLU bwe nninako banvunaana bwereere bannanga bwemage kubanga ekisooka nakyogera mu mutima mulungi obutawagira mu muntu waabwe ate gwogambye nti akajja waffe emirundi ebiri nedda bajjayo ku luli nga bateekateeka okukyala kwa genero muwoozi Masaka bajjayo ene waffe kubanga basooka eno mu kuba bakunga abantu eno emmotoka zibatwale Masaka saali mubi nange bwe baali batuuka ku babaka nange okontributinga nga banno naye lwakuba mbagamba nti kiri kyemukola kisanyukidde kubanga onakyasaavinga akyali kadaala k'ebyobufuzi wali oba wabula nga kuba minisita anifa kuba naboogera n'amanya ba minisita anifa kawoya bakasolo mwebasise mubadde ki mubadde ki lwaki mumenya ssemateeka emisana ng'ensi ebalamu kyekyabaluma bwe munaamenya ssemateeka Katyondo gwe munaaleeta ayitidde mu kumenya ssemateeka anaabeera atya nkyogera mutima mulungi balirungamu munnyo nabaki bayibuli bwegwe olale bwewakiddinganangamu nti muhoozi toyina buzibu bwonna kubanga munnayuganda ng'abalala naye amateeka gagobereddwa kuba bwajjira mu bubenyi bw'amateeka ate olwo alitwala atya eggwanga okugyako Toyota ono ayogera byatamanyi kubanga nze ne bwe natulira ku ofiisi ne muhoozi 98 watuula 99 yali tategeerekeka ne gyeyali nga talabika okulabika kiveeko naye nga tategeerekeka okuba eno embeera bwebaawo bwegira mumala nemugulukuka naye nti naalwanira State House yayitabiri n'akamyu ayinza okukayingiza mu State House akamyu kokka nti gwe muganda wa president kulembera akamyu ako katwale mu State House asobola kukayingiza ndeke kunjogeza bingi ampuliriza basagala kwongerako nale bukwogeza bingi njagala okomaawo twatwala ebbanga nga tukulaba ne Kafura Kabasi nga mutunka n'anifa Kawuulu katulaba kino nti mu byobufuzi teri mukwano gwa lubeerera nga tagadda mukama wange akange si kabuuzo banga lyemmaze mu byobukulembeze ensonga emu kwenyimirira mu kuwangulako obunansobozesa ye oponenti wange okunjogerako obulimba nkulayira gwe oponenti yenna mukulu Ssekikubo naye mukwano gwange ebyo byonna ebyobulimba bye baleeta abantu beremyaga bajja nkulayira kubanga bamanyi ekiri ku gulawundi okusinga bali abaveeri mwami Shaifu Gwobosembe bwe ntunuulira abantu abazira kulwanyisa ate naddala n'abasembyeyo abantu beegasigasa okuva mu bitundu eby'enjawulo era omu kubo n'agamba ti oyo Ssekikubo si wa famire ekyo tekyongera okunyweza endowooza z'abantu zetuze tufuna nti gavumenti yafuuka y'abaluganda abakona b'emikwano byebintu bibyo baleeseko ekisooka kiri kyenjogeddeko nali ne General Muhoozi namutula ku mmeezi ofiisi yali yanjawulo nga nange naye nga mu kizimbe kyekimu naye mu lukuubo nga lwetwawulamu era abatuuliriza nze nsooka okumusosonkereza Muhoozi ewaffe eyo nti wali olwakoojo yazze olw'emyaka naye kati bino ebyabakulu jangu tubiveeko tubitandikire
tugende twetapulire tuwangule essaza eryo tutandike naffe bali abakulu bakoze ogwabo ogwokununula eggwanga tunywezi nga tannaba kuwasa nga tannaba kuyingira amagye n'ebirala nolwekyo relatively mba mumanyiko kawanvuko oba omanyi biwanvu formative stage oba omanyi bingi kati bwe ndaba onajja alinya akadaala kabampaani neewuunya kakati ku kyakabasi ne Kawooya kituufu Kawooya twalwanagananga nnyo kubanga yali liigi eya Kabasi Sekikubo ne Ssentongo basatu naye ng'eri Eliesamu Kuteesa Esirike Kuteesa Kawooya ne Kabasi yes Kuteesa Kawooya Nkalubo mwali mukekezo mbimanyi kati bwe tutyoga butufuutuka gurupu zabanga bbiri era ne ku misango egimu ejangobya mu NRM lwagezaako fukusi nembalemu gwe gwokuba nti Sekikubo yawagira independent Kabasi nga tiyesimbye n'owa NRM kubanga obudde wawagira Kabasi nnyo kati bamutuusa bamugamba nti nno yajja okusobola okuwangula Sekikubo kubanga abadde mu kampu amumanye endya n'ensula so ne batamanya ne Katonda sitani bwe yalowoozaako olumu nti awambe ono yali alina keyeesigaliza kaswikike sitani yali amaze okuwamba ensi kakati tewaliwo permanent enemy tewaliwo permanent friend alright nye mubeere baamazima mujje ntino tetukyakuwagidde tuwagidde muleme kuwaayiriza nga mwami Sekamate bwayiriza bebiti webiri kubanga kati hono bandifa Kawooya kati wange nnyo naye mabega ne bantwala mu kkomera olwa genero tumuyina omugenzi mukama amuwummuze mirembe hono bandifa yajja ku kkomera n'alemerako n'abalala twalina tutalima bumbugu naye nga kati nga tutatutambuza ate kati Kabasi n'abeera waabali naye kyetwa tutya nti ne bwe wabanga toliwo permanent friend oba permanent enemy wabeerewo amazima anamegga munne amumegge ensi bwetibwego kati tolaba Museveni bw'aba ng'asobola okubeera ne Moses Ali ng'ate baaliko abanga baali balabe kati ate bo baali balwanaganya na Mmundu naye ate tulimo tutya kati ate bakola mu gavumenti yemu ba-opponent abakozesa obulimba nga bwayogedde Sheifa obulimba kibi ate kakati bansesezza nze bampomedde n'okumpoomera ku mulundi guno olimbe ng'ekyabulwa mwaka mulamba olimbe nti nno State House n'amagye bwena bisenga olimba bulimba nawe oli kisaati olengera birengera eri kati gweyogera gweyimirira mu balaalo beeno n'oyagala okyogere bwoti bakwada omukisa okubiddamu ojja kubiddamu ensi ijja kukulinda ekulaba obukyamu bwo tolaba nti nno bakakola baali basuubiza mu wiiki 3 okubanga bamaze okukwata Sekikubo nga ali mu kkomera nga bwe baasiba Sewanyana ne Segirinya kongo utta abantu bijambya byali Masaka kati nawe obireese ku kyalo wano ate si kyalo kyewala kubanga lw'emiyaga yesala ensalo ne Nyabusozi buli otambuza nebigere bwoti nosala okuyingira Nyabusozi wali ekinoni osala obusozi bwoti oli kinoni otwawukana kati nolwekyo tokikoze nawala okikoze olakulira otemula abantu otemula abantu okwatibwe yali calculation yaabwe byonna nebigaanaviira mu kkomera era ground kakati ebyo byonna obulimba Mukama ajja bulaga naye nga bwe nagambye ofumita fumu lya mu kifuba sikuwa mugongo kakati oli okuyimirira nti Sekikubo si wa famire yaffe abatuwuliriza mu mannya gange ge nnina kitange ge yantuuma songerangako wakiri Kaguta siryeyitangako mu mbeera abajulizi era sisanidde kubanga si lwalubu lwange seddirangako nti nga bwe bagamba sisobola abageetume kisa kya Museveni beetume gwe Sekikubo w'olugavu
kakati naye kibi nnyo okulangirira famire kubanga n'omuntu baleese lwaki baleeta eŋŋanda mu byobufuzi by'olw'emiyaga ne Uganda bajja kulowooza abantu ti famire nedda sikulowozesa bwe bakikoze oleeta otya famire kubanga Kabasi agamba nti ye mwannyina wa pulezidenti kweyanjula kwe ate nga ne pulezidenti bambi akyogera nti munyanyazi amuyita mwannyina munyanyazi bomba myaka gye gimu of course mubyeyitenda zasagala kutula maybe kale kagambe mwannyina ddala ndavuddewo wagire mwanyoko kubanga ye mwanyoko mwanyoko oddire abalaalo ba genero oleete genero Lwashandi weeri Nyabusozi ava eri Nyabusozi eno yajjayo mu biseera bya covid lockdown abandisa ettaka wo basemba yaliguze ku Kabasi bakimye byamuguza leeta amujja n'ente neyika 3 doza n'amala nawezaako olubameka saamanya aleeta ente ze mu covid mu lockdown azireeta eno azisomosa azijja wali ente bwazireeta aziyisa mu ntuusi kuba bino tubyogera ku radio tewali taala ya security light yayisigala mu ntuusi abasirikale nga bagenda bazikuba abakube mbanga bakuba zaaki kinja ate taala ezo zitambuza bubi ente zaabwe tezijja kulaba amagye ga Museveni yakatuuka ewa Kabasi naddira muganda wa Kabasi abadde mulamuzi ate yawumudde olwa ente zagendayo n'agamba ente ezo tezijjeemu nakwata abasirikale ne bamugalamiza tutajenga ne bamukuba embooko amagumba ag'embooko enkaaga ku magumba amagumba ag'obukulu ate gwokuba mulamuzi si mulamuzi embooko nkaaga mulamuzi ate buli gye bakuba tokwatayo baleeze bakuleeze kwatayo tebagibala bakuleeze ulira tuli mu buwambi nibwo banyifujjo by'abasirikale awo emiyaga mutusabuwambi kino kyebakulembedde kyakuwamba ozimanyi emboko nkaaga kino kyebakulembedde amagumba gamakadde ate jjukira mulamuzi amusimbaoko gakuba otya emiggo ene wiikiro bakubisamboko bakubisa miggo nze sikikubuza kunkola bwotyo naye kakati gwe omuntu wa bulijjo muntu wa bulijjo naye timuleme kuleeta bagamba nti no opreachinga oli katuuti obuulira abantu banywe amazzi ate gwe oli kuwayi weeyira mugambye nti Uganda yaffe ffenna naye lwaki mukulembeza obusosoze mu mawanga lwaki muleeta obusosoze mu mawanga lwaki mugwe mukulembeza omulamuzi oyo yafa gyali yawumudde naye mulwadde embooko sigamba nti no mulwadde lwa mbooko naye obulamu bwe tebwaddamu kuba kyekimu enkaaga nyingi si mbooko zino giba miggo egy'abalaalo akaswanyu nti bakube ezo enzo nekyo lw'emiyaga bweba etuuse okuzingibwa Katirima abantu b'emiyaga balina okwerwana kuba bazindira fena hansi Katirima yesimbako ekabula mu CA musirikale munne Pecos Kuteesa n'amuwangula n'akiikirira Kabula mu CA nabeerako omwogezi w'amagye oba nabeerako omwogezi w'amagye n'ebirala ne mu bbanga eri lyonna lyonna kati namala n'awummula era tebatandikidde ku Kabasi babadde bagenda banoonya ani anaasobola okwesimba naye nga tebanoonya wa kika kirala banoonyeza mu mawanga bali mu mawanga mwe batambulira netuuka n'okubasoomooza ti naye ate mubuli bwa genero wobeerera genero obeera muntu nsolo totya kati nga n'obuyigiriza obulina lwaki tojja lwaki tovaayo nojja lwaki wekweka eri jangu tuvuganye lwaki wekweka eri mu bikooyi by'omukadde gumire eyo oli genero ate oli mutiitiizi kubanga kakati yawumudde n'amagye tewali kyali kigaana omusajja yayimba ekiyimba ti lwaki otintima ate mukazi zindi yega lwaki otintima wangi kamu mudashikemu bwentunuulira Toyota muganda wa pulezidenti ng'ayimiridde kazindaalo ng'abuulira abantu ba lw'emiyaga ng'abagamba nti kati tuzze
era Ssekikubo ffe tusazeewo tulowooze eki mu kalulu akagenda okuddako kubanga oli muganda wa pulezidenti ate agambye tuzze era tusazeewo kakati Ssekikubo ebya Ssekikubo awo bikomye abantu bakyalina eddembe ly'okwesalirawo mu bitundu bya kakati w'emiyaga kano tekajjera kubaayo bamaze okusalawo bwe tuli luno tuli mu lusuubo kubanga ebigambo ebyo byakubiddwa nnyo emizira n'engalo ez'amaanyi mu kagurupu kaabwe ke baabaddemu era ne bagamba nti kakibeki oyo kiwedde awedde kakati naye ne tuli kyawedde demokulasiya bwatuwatuze nedda babooli yajjanga civilian njagala oyongereko n'ebigambo bye bayogerera mu ntuusi hall gino Katirima n'agamba Ssekikubo ogenda kufa nofa era nawaaba omusago ku poliisi gyeguli yalangiridde okufaako ogwokunzita Ssekikubo tugenda kukwabya tugenda kutulisa ekifuba ontulisa otya ekifuba bawumula n'emmundu ekifuba nedda naye emmundu ekuuma mwanayingi mundu ebeera yakuuma mwanayingi era lwasande ye nayongerako nti Ssekikubo ajje atutuule ku mutwe ffe abasajja abalina n'empale abalina n'emmundu atutuule ku mutwe ffe abasajja abalina empale abambadde empale abalina n'emmundu ate yali mu bipumpulira bali naye mwampazi wampale kubanga Seifu kyayongeddeko ekikulu kati tuzze lwaki okulonda mu Uganda yonna kw'abantu lwaki gwosalirawo abantu nti kati tuzze ekya Ssekikubo kiwedde kyayongeddeko nti musiba tetuyinza kukkiriza abantu ne bakaaba bantu ki abakaaba ekibuuzo kiri nti baani abakaaba olw'emiyaga era bakaaba lwaki naye bakaabye lw'emiyaga kale kakibeere bakaabye lw'emiyaga yokka mugende tubagaa tetulina kubanga okuviira ddala ebukanga awo wenyini ekiruhuula ewaabwe ekiruhuula ewaabwe Bishop Sharita babadde balaba obutambi bwe byonna bidda ku Toyota enjira wa Bishop Sharita bidda ku Toyota ye ng'omuntu guteebereza Bishop omulamba nga naye akaaba nga kooti zakatula kooti 8 zigamba ye mutuufu ye nannyini naye olwokuba Toyota n'agamba nti tayinza kuba mutuufu kekaseera akazibu akagamba nti nno kakibe kituteekwa oli yali munnabyabufuzi munnange kubanga kuteesa teyogerako kigambo nti no tujja kutta tugenda kufa yesamu byali byabufuzi mwali muzanya mpiki za byabufuzi kikubuulya ekitembwa kigizibya ennyindo Ssekikubo ogenda mu maaso ne weesimba ogenda kufa Ssekikubo ogenda kukola ki kufa kakati noono ayambadde enkufiira 2 ajjidde mu Luganda kubanga kati kyebatunulya bamaapinga okuva ebukanga eri wansi Isingiro okuyita mu Mbaraba okutuuka Kiruhula Kazonya Bushozi kati awo Ssekikubo yatali naffe yatali waffe yatali kakati awo eriwo nawona waffe twere tumanye nti no tulina kintu kyaffe kiri mu ngalo zaffe balina pulaani yaabwe nnene kubanga yagambye Toyota nti no nze nikola operations zange mu Uganda yonna temuŋŋamba nti ndiwo Ekiruhula nkola operations mu Uganda nkola mu Uganda yonna naye nagamba nti no lwaki tutuuka ku kino mwabajja nga mugamba nti no democracy of course tebyono tiyaliiko kubanga mukirana mu mukaga bwombuuze wali luddawa tafubuulizeka n'okuseka naye lwakuba kakati kyebaagala okulaga nti no bwe butubanga mukama we president n'ente ze n'enkoko ze zonna zirina kubeera pulezidenti wamu kyendowooza ti ate mu byobufuzi ebitali byabuko nedda nze wembanga ndina omukwano ne taatawo ate nawe tujja kitegeeza nti omukwano gwange nze ndi memba wa palamenti nawe okuyingira naye baganda bange bonna beeyisa nga bamemba wa palamenti kukyalo bonna beeyisanga nga bamemba wa palamenti bakozesa obuyinza nga bamemba wa palamenti bayingira mu palamenti ne bateesa kubanga baganda bange tikiteekwa kubeera bwe kityo babayita mu gavumenti ne bagenda balayira kubanga baganda bange nedda nituli mu kazigizigi tuli mu kaseera kazibu kyovudola nakugambye nti no twawambiddwa naye tukyayimiridde tetujja kaaba wansi naye kyemuba mutunuulira nti nno mwawule bibiri
obyogedde nga Toyota jidde okulwanyisa eggwanga erimu nti oli mu kyamawanga, obyogedde nga vice chairman wa PLU kubanga zensonga ziyaleese kyetaaga okwawula zensonga azze ku kyamawanga oba ali ku kya PLU. naye nga zenkufiira zombi zalangiridde ezimuleese zombi azenzize kulwa PLU. Yes, ekyo yakyogedde era naye PLU mulimu abantu ate betuwamu ekitiibwa mu PLU ne bwe mubanga PLU yenkola yammwe mutubuulire naffe tutandike okugirwana. Sijja kukkiriza atakulekera tomulekera mwami Amoti, sijja kukkiriza mwami Sekamate ndi wa NRM naye temujja kunteeka mu buddu bw'abantu ba NRM. Mu buddu muleme kungoba mu NRM nga mukigenderedde. Ate sijja kudda ku lubalaza awo nkabire ku lubalaza. Tojja kuyimirira wa? Sijja kudda ku lubalaza nkabire ku lubalaza. Waliwo afuluma n'akaabira. Sijja kudda ku lubalaza kukaabirawo. Kuwoloma. Naye muleme kubeera abantu babi. Muleme kubeera abantu babi. Mutugamba NRM ate mwekibula tino PLU. Kakati ate mujjayo enjala mutte n'abantu. Ate kyewuunyisa nti tebagenze wali Nuupu kati nga Toyota simanyi lwaki tebagenda wali Nuupu ate bagenda wali NRM. Mwami Kibuuka kino kankyogerere wano mu kalulu akaggwa essembabuli opposition yali ewangudde NRM kubanga bagatta essaza lya Mawugola North, Mawugola South ne Mawugola West. NRM yali ku 43% nga opposition ngeri ku 57 ngeri ku 50 Nuupu kale opposition nyo okusiga Nuupu naye twala opposition. Naye obulu bw'abantu balwemyaga bwe bwatuuka ne bukyusa balance NRM neyokiwangule ku 56% nga bavuddeyo emiyaga gye bagamba esinzidde ekipingano opposition sobola okugamba nti no mu disitulikiti za Uganda ezawangulwa NRM ne Sembabule yawangulwa NRM. Era mu kabbinkana ako tugenda okuvaamu nga nessaza Ddamba Mawugola South balitutte aba opposition balitutte mukazi wa Nuupu yalitwala. Naye ekyewuunyisa nti nno muganda wange Toyota tatadde makanda bw'abaddala ng'ayaga ekyo kikulaga nti no balwana na muntu tebagenze eri kununula essaza NRM eryagigendako bazze ate bazze ino ate gye bawangula kati obuzaabuzaani muŋŋambe tisekikuba tetwagala tuzze kukutta tetukyakwagala tuzze kukutta kubanga oli bagamba nti no tujja kukulasa ekifuba ogenda kufa erikaze nga lingi efujjo nga lingi amaanyi mangi eryanyi nga lingi Mawugola gye twasubwa gye batuwangula tebagenzeeyo nti mujje tukwatagane tuwangule. Ebibaluma oba biva ku naye nakibuuzizza dda sagala kuddingana bigambo nti baluma okulaba nga tewawagira chairman wange oba boogera nnyo ku PLU naye ate chairman wabwe ffenna sirina nsonga naye ng'omuntu sirina naye ensonga ng'omuntu kubanga kyetukyaliko kikyali kya President Museveni. Era mu discussion zaffe gye twatandikiddeko nti naye kiki ekinaddirira mu NRM probably bw'anaaba avudde tulyoke tutunule tulabe ani aba omwangu asobola okudda mu kifo ekyoli naye ono akyaliwo. Olwo oba oliawo tuteekewo n'enkola egamba nti no muleete tufune candidate ali popular kubanga gye baali mu lodge ekyobe ne ssemateeka wa NRM n'akyusibwa nti no tulowooze President Museveni ye president waffe ye candidate waffe 221 and beyond paka era ne bagenda maaso ne bakyusa Mwami Kibuuka Amoti nti no wakati nga secretary general wa NRM treasurer commission abo chairman yabeerondera nige batika tusekerera eggwanga liriri mu makiga obuyinza ne bajjako era tugamba tikati tubawabire mu kooti ninga bulijjo kikubo nze nduvaako kati kulimo kati natuusaawo andi wagamba oba osirise basirise naye oli nankwata mu liiso babikola mbalabo mwami Kayira bane njagala mwami tuwe mwami Kibuuka obudde olina akasonga kamu dakiikemu yokka. Omwami Toyota bwe yabadde mu bigambo bye ng'ayogera by'otuwadde akubye bulungi nnyo ekifaananyi Ssekikubo y'ani n'omuntu awulira ebigambo bya Toyota n'amutegeera naye ate honorable ye
atubuuza bubuuza kibuuzo kirowooza nawe wali badde otukubira ekifaananyi bakinyogera bino mu bantu abo famire eyo nenaye omu gwe mmanyi pulezidenti yini bwe bamuloopera eyali asiba ente z'abantu okwo ku kyalo pulezidenti n'amutwayo entebe eyo nga wakyaliyo political school ne bamusomesa okumala ebbanga ebiseera ebyo ba RDC bavuganga Land Rover Satana bwe yali amusiibula n'amuwa motoka yaba RDC Satana n'agenda n'agivuga emyezi 3 n'anyomwene n'azimalawo n'anayo mu kusiba ente z'abantu akati mbuuza gwotugambako yani yono gwe nawulirako oba mulala sagala ngambe njagala wombesebo mpe ku mwami kibuuka obudde naye kyemba mubanyamu abawuliriza buli famire zonna zibeeramu ekityo nemubamu famire nga mulimu abagundiivu ate famire ezo ate zezibaamu zisagala gamba ono njagala ayimirire tujja kulwanagana naye nga bwe yaduumidde mubisane mu byobufuzi ate taddamu okukirowooza nti nja kusirika tojja kusirika kubanga obadde obasirike muyingire field bajje era sijja kunyolebwa mukono gwa PLU nti kubanga nwanirira entebe y'emiyaga tikati nolwekyo sirika kubanga ojja kusulwa entebe bagitwale era abantu banaalowooza nti PLU kubanga bwe batekuwagire towangula NRM yino president yamaze ekisolo ng'anoonyeza omukulembeze Franco waayo ndi president yavuddeyo obugongo ogusima ebbumba yatuusa yanjala ngalo kubanga independent yamuwangulidde ate yatuuse eri ayi enguudo lwaki zafa tuliweziti manyi gwe nanyini bajeti yewuunya okumala manyi ebigenda mu maaso mu ggwanga kyakyabitegeera nedabitegeera niye omanyi nti nebamutimba akatambaala baba bamulimba ate ekizibu nekijja nga wakutuukayo ng'alina okugendayo aba tabadde na puroguramu yakugendayo kati era nabo ne bamanye nti nutuka tulye tunywe ebiwete ate ani anaatumanya kati lengera by election wetuukira kati ate nemumanya netandika ate ekitegeeza ajja kujja ayayaya oba tugambe nti waliwo NRM primaries alina okufuna nsonga emuleeta tomanyi nti batandika nti leka muganda w'omugenzi abeere automatic nga baagala okwekweka ate kati olwa n'abajja n'abalina nsonga kyemuleeta era gundi n'alemera ku independent mateki dokita n'alemerako hono n'alemerako era okukakkana bino byonna bwe bizze naye bamanye nti no eggwanga si bwe ligenda era n'abali mu PLU simanyi bwe babeerayo n'abali mu PLU mbasaba baveeyo mangu abantu bafe abategeerekeka badde mu NRM era tubeere mu NRM mainstream oba tugwe oba tukole ekirala kyonna kubanga kiri kyakivandulo ova otya n'olangirira omubaka atudde mu ntebe ye nga ne campaign tebanazirangirira tezinnaggulwawo tozze lwa nomination nti atulina candidate ono niye ozza okuma omuliro mu bantu osiga obukyayi infact okukuma muliro mu bantu osiga obukyayi lwaki owoolera wali kadaala notakwata bujulizi bubuno n'otwala ku poliisi nti mukwate sekikubo wuuli n'ebyobufuzi by'ebyemyaga byengoberedde emyaka babityo bibeerawo nedda naye this is dangerous era kwati kino kirimo okutiisatiisa okufa kino kirimu emisango kirimu n'okweyambika mu first family kirimu okwerimbika mu first family yakutumye nawe oyogere kalebule nojja ng'olitoyota ng'oli kalebule ososolera kyamawanga okusosola mu mawanga lwaki ososola amawanga eggwanga eryo livudde bwala naddala essaza ly'enkiikirira saamu ly'emiyaga bwe baakubanga kabbamba amagye gonna gayiikanga lw'emiyaga gye bayekwekanga actually ffe twali stop gap nga tebanatuukanya busozi gyava nga basooka ffe tubasookerwako wano baddukanga wano ne beekwekoma era transit route zonna nga ziri wano waffe naye byatamanyi ate tayinza nabimanya sinza kubuusabuusa kutegeera kwe naye tayinza nabitegeera ebyayitamu kakati oleetera ki abantu abaali abamu okubatematemamu kubanga abantu belw'emiyaga batambulidde wamu
ebbanga lyonna. Saamu nakugamba bwe baba batandika kampeni bagamba nti Ssekikubo agwira amawanga. Ssekikubo niyo oyinza okuyimirirawo n'oyogera ku ggwanga limu n'owangula akaluke lw'emiyaga. Tosobola kubanga ery'emiyaga it's a combined. In fact abanyankole bangi n'abaganda bangi ery'emiyaga n'abanyarwanda. In fact kitundu kizibu. Tulinayo natural quarters abali bakola ku gali y'emiyaga n'abagisu basalirayo embalu zaabwe. Lw'emiyaga kitundu kizibu. Kati oyinza okubalimba bw'otyo taamu emu n'obayita mu primaries n'obawangula mu general election. Luli tubadde ne structures n'obawangula mu party structures. Nodda mu kisanja ekyokubiri n'obaleeta bw'otyo. Nodda mu kisanja ekyokusatu n'obaleeta bw'otyo emirundi esatu. Nodda mu kisanja ekyokuna n'obaleeta bw'otyo emirundi esatu. Nze ekibiina kyange kyembaddemu sibakaayanya ku bukulu bwabwe. Sibyolika ebyobukulu. Kaakati panelist abadde ansomooza. Actually gwe moderator gobadde. Nsomooza. Ekibiina nga NRM kyandibadde kitunulira bano. Bassekikubo kati bo bagulumingiddwa batya. Oyinza obutafuna chance. Kubanga mu Uganda kulonda oba kuguluminga byo bintu bingi. Kyovula kati waliwo ekibiina. Oli naita mukaboli n'abeera namba 3 mu ggwanga okiwa kiyo kisanze mu kibiina kyawe. N'abeera namba 3. Vamu ANC gye tugamba gye tukopa. South Africa. Genda mu Chama cha Mapinduzi Tanzania tukopa. Genda Mozambique Fredimo. Mozambique ekibiina ekyafuna obwetwaze mu 1975. Okisobola. Nga namba 2 ow'eggwanga vice president nga independent. Independent. Independent yete parliament Jessica Alupo. Namba 3. Kuti n'olwekyo kino kiriwo bwekitu tekiza kutegeerekeka. Saamu toyinza kumanya nti kati nvudde ku P1 ngenda ku P2. In fact yona temuzimbye ekibiina. Nati nga mwezimbye nga mu abantu. Mutuleke awo tuli. Tutubakayanidde bwami bwabwe. Tutubakayanidde ekibakoze. Naye ndiwo okubeera okulwa abantu bange ab'emiyaga. Golowooze liro nalyo nefubitiza eryetoolodde lw'emiyaga kubanga lw'emiyaga esigala ng'akazinga. Tamu eno n'obuvuyo obuli eno bwetoolera lw'emiyaga ne bansangawo. Abo bukeere ku majanga Katirima yali wali. Yatuma abantu n'ebijaketi ne bago ebyamagye ne bago ne bawamba ettaka amatala. Abo bajja kusanga siyenze asembayo okuba omulungi. Niba kitemulese bannalw'emiyaga bano ne baagala ne beesalirawo ne balonda omuntu gwe baagala ne mulyoka mumuwagira. So si mwe kuleeta muve eri ebukanga nga newammwe ebizibu ebiriyo bingi. Kwana oludde agamba omuntu yenna n'avaayo effujjo ne bakolerayo baagala okuleeta eb'emiyaga. Naye ndowooza ng'okyali mulamu tebajalireeta. Mukama bw'anaaba asaasidde kubanga nja kuyimirira wate sijja kutiitiira. Honorable tweyanziza nnyo